Ebwelwe gwanga njagala kubanga nkugamba nti akakiiko akakwasikanya ensonga z'abaddefale wali mu kibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira ku lukalu lwa Bulaaya kaludde dda ne kalangirira amannya g'abaddefale abagenda okuba nti balamula emipiira gy'ekikopo kya FA Champions League aweto mu ku mutendera ogwa leege ogwasobola okuba nti gutandika jjuusi kakati ate ng'olunaku olw'enkyo n'olunaku olwokusatu emipiira kigenda kubanga zannyibwa jjukira nti ate era onnaku ku nnaku olwokusatu tujja kubanga tulaba emipiira gya kikopo kya FA Europa Conference League eri empire kigenda okwangazanyiwa ku mutendera ogwa leeke omulundi ogunaaba gusoose ate olwo ku nnaku olwokuna tujja kubanga tulaba empire egy'ekikopo kya Europa League ate era nga bwekiri ne mu kikopo kya FA Europa Conference League era eri empire egya leeke egijja okwangazanyiwa ku nnaku olwokuna naye nga kakati onnaku olw'enkya n'onnaku olwokusatu atugenda kubeera mu kikopo kya FA Champions League kati badifali abagenda okuba nti balamula empiira gino bannaffe aba UEFA akakiiko kaabwe akakwasikanya ensonga z'abadifali kasobodde okuba nti kabalangirira. Okusinzira ku kulangirira okukoleddwa kulaga nti weto nnaku olw'enkya atiimu ya Red Bull Salzburg eyawali mu ggwanga lya Austria egenda kwanga ekyaza bannaffe aba Brest okuva mu ggwanga lya Bufalansa era nga bwatyo defale amanyiddwa nga Anthony Taylor Omungereza yagenda okuba nti alamula omupiira gwa tiimu ya Red Bull Salzburg ne tiimu ya Brest okuva mu ggwanga lya Bufalansa. Omupiira ugenda kubeera ku Red Bull Arena mu kibuga Salzburg mu ggwanga lya Austria gujja kwagosa mu ddakiika 45 y'akawungeezi era emu 45 y'akawungeezi onnaku olw'enkya kalabu ya bannaffe aba Stuttgart okuva mu ggwanga lya German bagenda kwanga bakyaza tiimu ya Sparta Prague okuva mu ggwanga lya Czech Republic. Omupiira ugenda kubeera ku MHPA Arena mu kibuga Stuttgart mu ggwanga lya German bwato defali bamuyita Manfredas abudifali Manfredas Lukajankas yagenda okuba nti alamula omupiira guno mu Ruthenia abwato Manfredas Lukajankasi yagenda okuba nti alamula omupiira guno nnaku olw'enkya Omuruthenia nga alamula omupiira gwa tiimu ya Stuttgart ne tiimu ya Sparta Prague ate olwo ku nnaku era olw'enkya saanyeze kiro tiimu ya Borussia Dortmund egenda kwanga ekyaza tiimu ya Celtic okuva mu ggwanga lya bannaffe aba Scottish omupiira agenda kubeera ku Westfalen Stadium mu kibuga Dortmund bwatyo defali omuspana Jose Maria Sanchez Martinez yagenda okuba nti alamula omupiira ogwo era olunaku nkya saanyeze kiro tiimu ya PSV egenda kwanga ekyaza tiimu ya Sporting Lisbon omupiira agenda kubeera ku Philips Stadium mu kibuga Endeven ya Uganda okubeera bwato defali Mark Gweda omwitali agenda okuba nti alamula eddiwa wakati wa tiimu ya PSV ne tiimu ya Sporting Lisbon omupiira ogenda okubeera mu ggwanga lya Budaaki. Onnaku olw'enkya zijja kuba saanyeze Krzysztof Bratislava egenda kwanga ekyaza tiimu ya Manchester City omupiira ogenda kubeera ku Heleni Apolle Stadium mu kibuga Bratislava mu ggwanga erya Slovakia bwato defali David Maso omwitali yagenda okuba nti alamula omupiira gwa tiimu ya Krzysztof Bratislava nga bakyaza tiimu ya Manchester City onnaku olw'enkya. Onnaku olw'enkya tiimu ya Nafa Babasona egenda kwanga ekyaza tiimu ya Boys Band omupiira gugenda kubeera mu ggwanga lya bannaffe aba Spain abagenda okuba nti beekubira ate onnaku olw'enkya baali bakuusen egenda kwanga ekyaza tiimu ya Esmilan omupiira gugenda kubeera ku Bayer Arena mu kibuga Leverkusen bwato defali Sandro Schwarzer omuswizerland yagenda okuba nti alamula omupiira ogwo omuswizi. Onnaku olw'enkya zijja kubeera saanyeze kiro Inter Milan egenda kwanga ekyaza tiimu ya Craven Cottage okuba mu ggwanga lya Serbia omupiira gugenda kubeera mu kibuga agenda kubeera wali mu kibuga Milan wali ku San Siro bwato defali Omugirimani Felix Zweier yagenda okukola mu mpira gwa tiimu ya Inter Milan nga bakyaza tiimu ya Craven Cottage okuba mu ggwanga lya Serbia era onnaku olw'enkya omupiira omulala oguli okusaanyeza ekiro Arsenal egenda kwanga ekyaza tiimu ya PSG omupiira agenda kubeera ku Emirates Stadium mu kibuga London bwato defali Slavkovic Omuslovenia yagenda okuba nti alamula omupiira gwa Arsenal nga basamba tiimu nnaffe aba PSV bwato Omuslovenia ono yagenda okuba nti alamula omupiira nga basamba PSG kugenda kubeera mpira gwa maanyi kujja kuba kulya na komba sowani nga bwato Lusa Rick asobodde okwanga ajja okusenkana mu Spana mune Mikel Arteta Matuna ateneka tiimu nnaffe aba Arsenal ate ku nnaku olwokusatu empiira gyegire esaimu n'eddakiika 45 y'akawungeezi Shakhtar Donetsk egenda kubanga ekyaza tiimu ya Atalanta omupiira gugenda kubeera ku Arena House wali mu kibuga Arena House Shock gwe gugenda okubeera mu ggwanga lya German bwato defali Joao Pedro da Silva Penheiro omupotugwe agenda okuba nti agulamula era saawa emu
Nida chikana mutano abweto akaongeza unako roksato banafa bagirona bagenda kuanga bachaza timu ya Feyenoord ompira ugenda kuwera mucha uchimaidwanga Montelevi mchibuga Girona abwato defari Olas Schneider omuswiss yagenda kwanti alamlo mpira oku ate Benfica kusanyeze kiro ku roksato eja kuanga chaza timu ya Athletic Madrid waliko estadio da Luz mchibuga Lisbon mugwanga ya Portugal asanda gozobuki omudaki yajo kwanti alamlo mpira kwa Benfica Havasamba timu ya Athletic Madrid, Liverpool kuna kuroksa tuagenda kwange chaza timu ya Bologna okuwa mguangelea Italy. Ompila ugenda kubeda ku Anfield, mchibuga Liverpool, awato defali Nikola Dabanovic okuwa mguangelea Montenegro. Yagenda ukwanti alamu mpila kwa Nikola Dabanovic ya alimu kwa Liverpool netimana fa Bologna. Atera kuna kuroksa tu sanyaze kilo alabili pishike Germany chaza Juventus okuwa mguanga ya banafa ba Italy. Ompila ugenda kubeda kwa Red Bull Arena. Wali mchivuga lipshik watu defari Francois Litexia ya gendo kwanti alamula ompi rogo ogwatima alabi lipshik omfalansa era kuna korokuna tugenda kulaba tima na Fabarel egenda kwange chaza tima Real Madrid ompira ugenda kubera kusede apiele Moroi mchivuga Verenevwe mugwangile abufalansa adifali omuitale maulizio Marianne ya gulim atela kuna kuroksa tu timu ya SK Stramgranze Austria chaza timu ya Krabruga kwa mguangeli ya Belgium pira ugenda kuwela ku Office Stadion wetu mchibuga Klagen Fate wetu defali aitiwa Alia defali Alia Agaev omu Azerbaijan ya jo kwanti alamlo mpira kwa Stramgranze ne Krabruga wetu Alia Agaev ya gulim hata Aston Villa kuna kuroksa tu kusa nyeze kilo agenda kuchaza timu ya Bayern Munich mpira ugenda kuwela kuvira paka mchibuga Birmingham Ngereza abato defari Radu Petroso omuromania ya gulim atenga timu ya Dynamo Zagreb abato kuna kuroksa tuegenda kuzanya Monaco kuja kwanga sanya Ezekiro abato wali kusaya chimaidwanga stadium Maxmil mugwanga ya Croatia abato mchibuga Zagreb yugenda okubera era abato defari amidwanga Hamus Osmas omugirimani yagenda kwanti alamulo mpira kwa Dynamo Zagreb gabachaza timu na faba Monaco kuva mugwanga elia bo finance Bwetubanga tuvudao amaulire agonge dokwanti gavake bwelwa gwanga amaulire agava wali mugwanga lya bana fa baspana gakakazanga omusambe watime Athletic Madrid mugwanga lya baspana omufalansa ono geregere Antoine Griezmann olwalero nga bwagenze master kwanga achikubao na alangiria nga banyuse byo kubanga azanya time gwanga lya bufalansa diba myaka 33 Antoine Griezmann asubudo kwanti amale myaka 10 bedo gagena master kwanga akubira time gwanga lya bufalansa era wanyukide ebyo kuzanya time Angalia France Antoine Griezmann gasubudo kanga zanye mpira chikumu asatu musambo na asubudo kwanta nyenya orudaya emeluti ama 14 ngatibira time gwangalia bana fa ba France Antoine Griezmann yatani ko kwanga kubira time gwangalia bo France kwali mwaka gwa 2014 yasubudo kwanga zanye bo France bali bazanye mpira ogomu kwano ne time gwangalia bo dake onono mpola yatani ko kwanga afuke mpaji seduge akutimye gwangalia bo France kono gena master kwanga afuko musuti wa era afukira dalo musuti wa so mutende yalisho onagena masto kwanga teneka time gwange lya bufalansa onasobodo kwanga teba goles werako 14 atasobodo kwanga teka wenyambezi werako esobodo kwanga zyamba time gwange lya bufalansa okulaba tibasobolo kwanga batu kakuli engede Antoine Griezmann wanyukide byo kwanga zanya time gwanga lya bufalansa ngali mfo cha kusatumba saje bachenzo kwanti bakuba mpire mingi kwa time gwanga lya bufalansa juke anti musaja shugoris akotka lidan thuram be basaje abachasinza ababili awo kakati wa Antoine Griezmann wachi terede ngali mfo cha kusatumba saje bachenzo kwanti bakuba mpire mingi akutime gwanga lya banafa ba falansa agava gatiza kusinda kwa Antoine Griezmann orali have done atiza anti kuzanga za kurange nsazeo angasika kidwa mubutufu okuva kuntobe omutima gwange andaba nti chimara asobodo kwako chankula kutime gwange lya bufalansa ne bugoza de bwakube mbuto ogenda master kanti obibya kali nabala bagenda master kwanga batandikirao ne kulanga akabime sobodo kwanga nkali mane kagusa era we mvide kutime gwange lya bufalansa ankaka sati wachali wa manja byonna byembadde nno kubanga mbi nkola asobodo kwanga mbikona agame twenyinyukide kutime gwanga lya bufalansa ngali musanyifu olwokwante kiroto kyange kyokwanga zanyira kutime gwanga lya bufalansa mukama katonda yanganya nesobodo kwanga kitukirira ate nesobodo kwanga mpempire kiwerako yagala kwanga neva za bugs bambaire abambere deo yagala kwanga neva za batendes abade banesiga kokira ko mukaze munafuka esiganya zalawe no abantu bampempire jo bulikade kutime gwanga lya bufalansa ate nganyagano kwanga neva za bechimene kidukanyo mpira mu gwanga lya bufalansa kwano babade bagenda masto
kwantibans kirizam, neva solo kwantiban pomwaganya. Antonio Gozmane, watukido kubanga nyukira anyokevyo kubira time gwanga ya Faransa, galifo chakuna, mubasaja bachanzo kwanga watiwa goze nyinji kutimia gwanga ya Faransa, gabamu kirako, kuliko Olivier Giroud kotikati ya donwe, no musaja Kylian Mbappe, bebamu kirako mkutewa goze nyinji kutimia gwanga ya wanafawa Faransa. Antonio Gozmane, kintu wakiterede, na mwaka kwa 2018, ya solo kwanga yamba time gwanga ya Faransa, kwantibangule chikopo. Okubanti wangule chikope chensi ona ate waitao emyaka esatu mwaka gwa 2022 mugomo na emba time gwanga la France okwangule chikope cha FA Nations League ao kale wa video nga sodo kwanti abake bikopo bya sodo kwanti abanga wangule time gwanga la France agamenti myaka 10 akyankoze sodo kwanga nchikola jesobode kubanga mkola era myaka nebo nali sigade kutime gwanga la France na alibade sya sodo kwanga nchikola ompira gwa sembe okwanga sanya time gwanga la France wali omwezo gwa mwendo mwaka guno omutendes jedali sho ya muja katebe France pealinge kwa virich ego spiri kubwerele mwichikope cha FA Nations League yao kakati avude unatigiza anti avude unatigiza anti nzitienso vudo gina masto kwanga nchikoze ni uba kuwana wano kwango kuma gatoso vula kwanti weimba mulu sambia chienso vudo kwanga nkula chechire diva kandite rao watu antrongozman against masto kwanti arangiri angaba nyuse hevyo gina masto kwanga kubira time kwanga la Faransa kakati amanyi gasi gaza agenda gama ilia mtima nafa wa Athletic Madrid tanyonyo diru agenda kwanga nyuka hevyo kwanga kube diva liona atime Athletic Madrid contract ya kugwa ko mwaka gwa 2026 na yongera okwanga ko batagenda kwanti ayongera byonna katubirinde egendo okusoko okuchaza buwekula okulaba ka bagenda ko finali chaddondo ya soko okuchaza buddu okusinda kumukuru festas kilomita bwembadde njogera ko naye ate bannaffe abachagwe byabagenda okusoko okuchaza buwekula ku Sunday first like as a semi final bagenda kwanti we kuba chagwe ya soko kuchaza bwe kula ticha dondo ya soko kuchaza buddo okay ngampunzi kama uli ya gavake bwero gavako wane waka kankujuki zenti weto lich ya Uganda alija Uganda yoku ntike damu na kuruancha UPDF agenda kwange chaza wa kisojans kwa saa wa 10 walie bombo atero na kuruancha soto bright stars agenda kwange chaza KSFC kugenda kubera kavumbe ncha kusaa wa 10 kuroksat bull agenda kwange chaza Mbala City agenda kubera lugazi wali na jembe kwa saa wa 10 ate kuna kulokuna iliyo kitale agenda kwange chaza police wali ku Royal Park ebutema hoima kuja kwa kwa saa 10 Express FC agenda kwange chaza timu neke kuna kuloksa tukuja kwa kwa sehemu ya kaongezi wali kwa Mzizi Stadium na kivate kuna kulomka Gambale Heroes eja kwange chaza URA kugenda kubera eli Mbale atera kulomka Vipers eja kwange chaza Sports Tavira kuja kwa kwa sehemu ya kaongezi kitenda ate ku Sunday Maroons eja kwange chaza timu ya Rugazi FC kugenda kubera Luzira kwaliko Prisons kuja kwa kwa saa mwendo kwa Maroons ne Rugazi baja kwangu bagutanika saa mwenda kali wetu Rich wegendo kwanga etojera kiri confirmed over yaliko mutendesi wa timu ya gwanga ya Brazil Tite Adenoli Baki nga yabadde atendeka club ya Flamengo confirmed over bamukute konkona nchaya lero bati yaliko muzibizi wa timu ya Atletico Madrid Felipe Luis yalangiridwa ngo mutendesi wa timu ya Flamengo okuba tendeka paka konkomi ya season yeno ono kumukwata konkona chide timu ya Atletico Paranaense okwanti abakubyo mpiro nakurajo atenga msajono ne timu ya Penaro Juice yabajja mu kikope cha Copa Libertadores Champions League wokuru wa Maserengeta America yabakubira quarter finals muriki balifo cha kuna muriki abana fa Brazil abweto timu ya Clemente ya Botafogo eba single weno 10 na kamuka kati msajja Tite ono yaliko mutendesi wa timu ya gwanga ya Brazil Adenoli Baki muri mumani ya ne eme aba Flamengo bamukote konkona Inter Milan ne timu ya Juve bali mukuvuganya ku musambi wa timu ya Arsenal a Thomas Partey bagamba Thomas Partey ku combination ya Arsenal bali muto kati bo bagala ku mutwala Bayern Munich na bo baswamye goalkeeper wa timu ya Liverpool Alisson Becker bagala ku mutwala ku combination na Demigri ba Manuya a Lavi Kange chintu ayoleke dokita o waliwo munama uli agambya ba Liverpool muleto musambi Bryan Mbeumo asobola okuda mbigerebya Mohamed Salah bwanabanga tusizo kuwange kintu achita Mbeumo no watima ready for day ampozi na maulili agava mugwanga ya Bufaransa gaga matiaba Arsenal Osman Dembele mumuonyi tagenda kuwanga abole kanya wanga unakuruancha ono wa musude kutimu egendo kwante jebungezi ya PSG Osman Dembele ompiro gwasembye ku weekend ya guzanye nembo mpiro rawede na aso wagana muko na wasi ganyi visongo vunaba tendesi okuli Luis Enrique kotikaba myukabe nebafuna muko obutaka nyiru wa wasi ganyi
Mwangovu no musambi no Osman Masunde mbele yaliko mutimi anafa Basona kakati mumbele yokumugunjula bagenze masto kanga bamusura tagenda kwanti asama mpira gwa PSG gabasamba timana fa Basona na Korencha amachiko pecha FA Champions wato Masunde Osman mbele tagenda kwanga asama mpira gwa genda kusigala bu Faransa agaba kewegale ate ale Edward Kenny yafunye muko buvune okusinda kumuli agaba mbali mini kibagambye bagenda kwanga bategeza kudakike sembayo okulabo bono anasulo kwanga zanyo mpira gwoko na kuloksato bani mini ingeze bungezo kuzanya timana fa bani mini yafunye muko buvune mkakongo vune okusinda kukarani wa timano Jan Christian Andresen ngaluwa mni sporting director Max Ebel baganti awasawo bali muku kebeja ale Edward Kenny bautegeza anasulo kwanti asamo mpira gwa Aston Villa obatagenda kwanga gusamba yagen omutendesi wa timu ya Man U Ten Hag na kugambe kusaba mukaga bamuwadde mpira ebiri bamuwadde mpira ebiri ja weekend kastana na giranga bamukwata konkona ompira gwa timu FC Porto no mpira gwa Aston Villa je mpira je bamuwadde abagaga bakoye timu yabo kubange kubwa bukubwa Spurs yabafuntu den Liverpool yabafuntura akati mpira 11 jisembia yo awangude ke mpira mukage jali chikweje mpira 11 jisembia jali mpira mukaga ja wangude bamwade mpira bile FC Porto na Aston Villa banana agira bajamu kwata konkona bagala Simon Inzaghi ave mutimya taminani ave gateko atenta minani boba swame jagan Klopp yabagenda asuro kwanga ategeze ateleze biganye kalansho uti avdo na ategeza anti bato golik partman na fa Real Madrid athbat kotwa yazemo kwanga afuno vone agenda kumanga na mahamada wiki 2 ngatakwa tetuma na fa Real Madrid chitegeza ndwe lunini agenda kubanga akomao mete ompira gwa timu ya Rui taguli mnoga virali utaguli mwakuda kumpira gwa Celta Vigo ga 10 na mwendo mwezi gwa 10 abato gole kiponthi bat kota wa Gyoka mera u Fran Garcia yafunya obunde na te yo rally raso do kwanti abera ona tendekebwa atenge bisawe 12 mazo kwanti bilangirirwa fife bilangiri de bigendo kwanti bizanyirwa mu mpira je chikope cha FA Club World Cup echo mwaka gwa 2025 mu America esawe cha Mercedes Benz Stadium cha Bank of America Stadium elimu America cha T hacho Stadium Chibuga Cincinnati mu America Rose Bowl Stadium sangwa mu Los Angeles Hard Rock Stadium sangwa mu Chibuga Miami Giodi Park sangwa mu Chibuga Nashville Met Life Stadium sangwa mu Chibuga New Jersey Camping World Stadium sangwa Machibuga Orlando bya bisabye kendo kwanti bizanyirwa mu chikope cha FA Club World Cup ao ekibe cha Mac Club juki na chama timu gamara doge na master kwanga agaitao Inter and Costa Rica musango mu chibuga Orlando Lincoln Financial Stadium musango mu chibuga Philadelphia wete sawe chimadwanga Woodfield sangwa mu Washington DC bigenda kwanti bizanyirwa mu empakezo eza FA Club World Cup Mac Club okoli Al Hilal yorawa Red Diamonds Al Ain Ulsan Hyundai Club ya Al Ahly Misri Wydad Athletic Club Casablanca Mamelodi Sundowns Esperance, Monterrey, Seattle Sounders, Lyon Pachuca, Palmeiras koteka matimu ga Flamengo, Fluminense, River Plate koteka, Boca Juniors, matimu Malaga Chaos Gunaga Maradou kwanga itamu, Real Madrid Manchester City Bayern Munich, PSG Inter Milan koteka FC Porto Benfica na timu ya Borussia Dortmund, kunaga genda kwanga sambamba chikope cha Juventus Athletic Madrid, Red Bull Salzburg bagenda kwanti basambamba chikope cha tigendo kubera mu America, okagaba kibagali. Martin Zubimendi agambye byo kwega ta ku Liverpool kasta bya Ghana, wemba mu timu eno yali yashishira njagala kwegata kutimu ya Real Madrid watu wagawozo sushi nyali mkola mediko kumaiza kwegata kutimu ya nafaba Barcelona na gaga vakewegali abase no bakiriza Gabriel Jesus mjano wali abavire wanaule kedo kwanti agenda mjano Gabriel Jesus ayule kedo kwanti akulaki agenda ayule kedo kwanti agenda la mine ema wabasona bagala kwanti mamua ndagano mpia atenga aseno bagala kwa labia mpankwe bakwate makathula mkumuja mtimu ya Inter Milan atumutebio na toro takiro tamiasu agene mtimu ya Inter Milan dirwe na ita ute iteo katulinde pozi na Liverpool bagala kuvuka bakaita Juanilu Sanchez akakuba namba 2 ya Sevilla ke bagala kwetu lokwa 20 Alexander Arnold yali bavako ku nkomela season yeno na agenda kwega takutimia na Real Madrid mbele bulunji mwelaba.